Obwakabaka bwa Buganda buvumiridde abantu ensangi zino abeefunyiridde omuze ogw'okulumba n'okutyoboola ekitiibwa kya Namulondo n'Obwakabaka okutwalira awamu Bugumiridde nti abasinga bakikola lwa butamanya. Kamalabyonna wa Buganda kya Hospital Mayiga asinzidde mu lutikko e Lubaga ku mukolo esaze ku ly'Ekereziya ya Katolika ery'e Kampala kwe lijagulizza okuweza emyaka 5-5 bukyanga litandikibwawo n'avumirira abantu abeesobolayo buli kadde okutyoboola Namulondo. Emirundi emirala wabaayo abatyoboola Ssaabasajja Kabaka ennaku zino bangi. Ogamba nti omuntu omukulu ayogera bwatyo mubawulira batyoboola n'ennono. Kabaka agenze ekasubi okukola emirimu gy'abajjajjaabe amaanyi ogajjawo agamuwalampa amaanyi ogajjawo ate byayita ebya sitaani oli agalamidde wali ekasubi yeyatuleetera bino naye Kereziya ebeerawo era ntera kugamba nze abantu olaba akwata kitaawo mu bikirevu gwe gwakusanga akujja bujimpi simanyi oba mu mbeera eyo Ssaabasumba ayagala weeyo n'oluba olulala batukube oba naffe tubeerwaneko naye mu mbeera ez'enjawulo zetubeera twesiga nti Kereziya ejja kuvaayo etubeere era tuba tumanyi nti essaala eza buli lunaku ziweerezebwa Katonda awugule ebyo ebiba byolekezeddwa Obuganda kale tuba bagumu kubanga ewali obwesige mu Katonda n'obuwagizi bw'abantu ewali ayinza kutuwangula. Kamalabyonna kya Hospital Mayiga mu ngeri y'emu atendereza Ekereziya Katolika gy'agambye nti ewagidde nnyo Obwakabaka mu ngeri zonna. Neebaza nnyo Kereziya ku lw'Obwakabaka engeri gy'ewagiramu emirimu gya Buganda naddala essaza lino ekkulu erya Kampala. Kumpi buli nsonga ejja essaza ekkulu ne Kereziya bituwagira. Emirundi mingi Obwakabaka bulumbibwa mu nsonga ezitali zimu era neebaza nnyo Ssaabakristu Aloysius Ivan Karanzi. Okwogera ku nsonga ya mayi webale nnyo webalire ddala abantu balekawo ebituufu ebirabibwa n'ayonka ne bisiba ku bintu eby'okututawaanya ng'ettaka lya mayiro eyo nsonga ya kututawaanya nsonga ya kugezaako kunafuya Bwakabaka naye Kereziya evaawo nafuya wotunywera tujja kukwata olunyo tutambulire wamu oludda olulala Kereziya ewagira nnyo enteekateeka z'Obwakabaka era ssebo okyogedde na wano kumpi enteekateeka zonna ezirangirirwa wiiki ewedde ekitongole kya Kabaka Foundation kyabadde wano nga kikuŋŋaanya omusaayi Bishop Ssemwogerere yennyini yabaddewo okkowoola abantu w'omusaayi n'okwebaza omutanda olw'enteekateeka eyo. Atenze ku lwokusatu oluwedde nabaddeyo Mawokota nga ntongoza emmerezo mwe tujja endokwa z'emmwanyi naye abasaserdoti ne bannaddiini abali erudda eyo bonna twabadde nabo naye kye tulaba emirundi gyonna ssebo omusumba nga bw'omanyi ntambula mu Buganda n'awalala emirundi mingi otuzzi ntunywa mu bigo oluusi ne Bishop otuzza atumpa eruweero bwe mbeera erudda lw'eyo. Kulembedde mu ekitambiro kya misa kumi entebe ya Ssaabasumba w'essaza ekkulu ery'e Kampala era omusumba wa Kasana Luweero Paul Ssemwogerere avumiridde ebikolwa eby'ebbonda ebikyasa ensangi zino. Ono buli muntu olina okujjukira nti muganda wo akwetoolodde olinaanye kuweereza naye ebikolwa ebyekko ebikontana n'obwasseruganda biyitiridde mu nsangi za budde buno ettemu y'omusaayi kuyitiridde na ebijambiya twabiwulirako e Masaka bibadde bitereera ate kati tuwulira n'ebbomu ezikubira wana newali mu bifo eby'enjawulo n'obujustice kati tumaze kwekenneenya nsonga ne twewa obuyinza obutta ate ng'obuyinza obwa Katonda yalina obuyinza okugyawo obulamu bw'omuntu. Tusaba abakola ebikolwa eby'engeri eyo beekube mu kifuba badde mu kkuba ettuufu bamanye nti ffenna tuli baaluganda twewala okuttiŋŋana n'okubonyaabonya abantu ba Katonda bongere okukola ebikolwa ebirungi ebyoleka okwagala eri bannaffe okuyamba abanaku. Kereziya eya Kampala yateekawo emikutu egy'enjawulo egy'okudduukirira abali mu bwetaavu olw'okubatubaagala. Omusumba Ssemwogerere afalaasidde bannayuganda okukulembeza okwagala Katonda n'okwagalagananga abantu okubeera mu ggwanga eritebenkedde emirembe. Omusumba w'essaza lye Aliwal mu South Africa Bishop Joseph Mary Kizito ategeezezza nti kibaluma nnyo olw'enkola ya demokulasiya efutyankiddwa mu ggwanga lino n'agamba nti enkola eno yabatendekebwa nnyo okuviira ddala mu buto bwabwe n'enkola y'Ekereziya ey'obuwondo. Wabula abadde omugenyi omukulu ku mukolo guno era Ssaabaminisita w'eggwanga Robin Anabbanja Musafiri agumizza Omusumba Joseph Mary Kizito nti Uganda ejjuddemu demokulasiya ow'ekimemete era tebasuubira kuyuugayuuga.
Oweekitiibwa Bishop okuva e South Africa yeeraliikiridde mu Uganda terimu demokulasi. Nsaba oleme kweraliikirira mukama wange. Uganda buli myaka etaano tulonda abakulembeze. Nange mwempitira kubanga ndi mubaka mulonde. Bannonda abantu b'ekakumiro, bannondako n'anopoozi olw'emirimu gye nkola. Era nayita mu demokulasi eyaleetebwa NRM. Of course waliwo abalala abataasobola kuyitamu. Era wano waliwo ababaka ab'erubaga baawa abaayitamu. Kutikite zenja u. Demokrasi mu Uganda mweri. Omusumba wafe, Bishop Paul Semwogerere, mwera likirivu. Eranga fe nawe tuli. Nti waliwo etemu, echo chitufu, ebijambia, yuzi tuwabade ne bomu, emu yali mu basi, emu yali koma mboga. Jaka okutegeza bana Uganda, nti bomu ezo, those are isolated cases. Na ye, nga government, nteka teka ya fe, mujimanyi bulungi. Nazo tujaziri nya kumfete. Rokuwa, obulamu bw'abantu chikulu nyo. Atenga buvunanyizibwa wafe, nga government, ne security okulaba ng'obulamu bw'abantu tubulinda n'ebintu byabwe. Mu ngeri emu misa eno yeetabiddwamu n'abaddombaka wa Papa mu nsi ya Bubiligi. Ssaabasumba Augustine Kasujja ng'onazze kuwummulira ku butaka agambye asaasidde ennyekereziya olw'okuviibwako Ssaabasumba Dr. Cyprian Kizito Lwanga. Era yeebazizza omusumba Paul Semwogerere olw'omulimu gw'akoze okulabirira obulungi amasaza gombi. Ssaabakristu w'essaza lino Ivan Aloysius Kalanzi Ssewanyana atabukidde gavumenti ya kuno olw'okulemera ku nsonga y'ettaka lya mayiro. Yabo saba minista ekyettaka lya mayiro land. Penga ekereziya naddala mu Kampala Kidansi ne Buganda yonna ettaka erisinga lyonna lye tuliko lya mayiro land. Tuwulira nti waliwo abagezaako kuleeta amateeka amaggya bulaba nti obwannanyi bwa mayiro land buvaawo. Naye ng'ebyekwasibwa ebyogerwa abamu situbikkiriza. N'olwekyo tusaba ekyettaka kya mayiro land watibwe n'obugendereza kubanga tukiyinza okuvaamu ebitali birungi eri ffe ffenna. Olw'obulungi bw'abantu nannyini kintu alekerwe eddembe lye okuba n'ekintu kye mu makubo amatuufu. Poliisi evumbagidde basajja baayo abakoze ekikwekweto mu kibuga ky'ewobulenzi mu kiro ekikeseza olwaleero mwe baakubidde abantu babiri amasasi nga beerimbise mu kukwasisa ekiragiro kya kafyu. Abantu abaakubiddwa amasasi ye Ivan Sepuyo emyaka 25 n'omwana Beatrice Nakitendo w'emyaka 17 ng'amasasi bagabakubidde ku stage y'eruwero we bakolera emirimu gyabwe mbudde obwakawungeezi ku ssaawa nga 2:00 ez'ekiro. Omwogezi wa poliisi mu bendobendo lya Savannah Ayisa Semwogerere agambye nti abasirikale abaakoze ekikwekweto ekyo baakwatiddwa so nga n'abakulembeze mu kitundu abaakunze abantu okwecwacwana nabo balagiddwa beeyanjule ku poliisi bakole sitatimenti. Yisa Semwogerere alumiriza meya wa Obulenzi Town Council Moses Sebalamu nti yeyadumidde abasuubuzi bajemere poliisi eyabadde bagoba baddeeka mu budde bwa kafyu. Ono agambye nti kino kye kyavuddeko kalumanywera wakati wa poliisi n'abantu era kye kyabagudde poliisi okukuba amasasi mu bannansi. Kaweefube wa Kyabbaasa okufuna Meya Sebalamu okwanukula ku byawogerwa poliisi akyagudde butaka ng'essimu ezimukubirwa tazikwata. Guno sigwe munundi ogusoose poliisi okukuba n'okulumya abantu mu disitulikiti y'e Luweero nga mu mwezi oguwedde omusirikale David Obong yakuba omutuuza amasasi agaamutta mu tawuni kanso y'ebusiika mu disitulikiti y'e Luweero n'alumya n'omulala mu biseera bya kafyu. Era ng'ennaku z'omwezi 2/6 omwezi nga 2/3 omwezi ogw'omukaaga omwaka guno Kasimu Luyindo w'emyaka 30 nga mugoba wa boda boda kusema kula stage mu disitulikiti mu tawuni kanso y'e Zirobwe yakubwa ekigala ky'emmundu ekyamutta bwe yali atuuse mu kifo poliisi we yasuula emisanvu wakati wa Wakiso ne Luweero nga poliisi yali ekwasisa kiragiro ky'omukulembeze w'eggwanga lino ekitangira abantu okutambula okuva mu disitulikiti emu okudda mu ndala. Ababaka ba parliament abava mu Acholi basibaganye enkalu ku kiteeso eky'okukunga abantu beeyambule mu mbeera ey'okwekalakaasa olw'ettaka lye APA erikaayanirwa. Omubaka akiikirira Clark South Gilbert Olanya yaleze ekiteeso nti engeri yokka ey'okuvumirira ab'ebyokwerinda abasusse okutulugunya abantu kisaana bakunga abantu beeyambule bakunnumbe buto okwetooloola ebyalo n'ebibuga. Gilbert Olanya n'okoddeyo ekyaliwo mwaka 2015 abakyala mu bitundu bye APA bwe beeyambulira abaminisita mu gavumenti ya kuno nga agamba nti kino kyabakolera era kyakyaka nnyo mu nsi eno ne kikakanya ku muliro ogwaliwo. Maro cha wa chiri with vol vol pimete with vol vol pimete mari obiru negatio la pa ya bor gatero.
Gilbert Olanya ayogedde asinzira mu lukiiko olw'enjawulo olutuuziddwa ababaka ba Paalamenti bonaava mu Acholi nga lwetabiddwa mu bassentebe ba disitulikiti, abakulembeze b'enzikiriza, abakulembeze b'ennono mu Acholi, Ssaabalamuzi Alfonso Winyidolo n'abakulembeze abalala nga lubadde mu kibuga Ggulu. Ono bw'atyo anenyeza gavumenti ya kuno okwefuula nga kirumira mpoyi bbiri n'ekumira abantu mu kutya ne mu butamanya. Wabula ekiteeso ky'omukulu ono kivumiriddwa abakulembeze abalala era nga n'ababaka ba Paalamenti okuli Martin Ojala Mapinduzi owa Bagede la IB Division n'abakulembeze abalala mu kitundu ekyo bonna bakiwakanyizza. Abakulembeze bano bategeezezza nti ensonga za Olanya ez'okunga abantu okweyambula tezeetaagisa mu kiseera nga kino okuggyako okwongera okuweebuula n'okuttata n'ekitiibwa ky'abantu naddala bakyala nga byalowooza nti ekiyinza okutaasa ettaka lyapa. Abaka abalala ava mu bitundu bino bategeezezza nti ekiteeso ky'Olanya kijja kwongera okuttatana ekitiibwa ky'ekitundu kyabwe ne bamusaba nti bwaba akyagala nnyo asooka ayite bannyina bawalabe oba abantu be ab'oluganda lwe be baba basooka okweyambula olwo n'abalala bagoberere. Mapinduzi era ategeezezza nti Olanya atambulidde nnyo ku bulimba era y'omu ku bantu abasinze n'okutabangula ebintu mu kitundu ekyo kubanga buli lwakola buli nsonga zonna zaakwataka asinga nnyo okunoonya w'ayinza okutabulira ensonga mu kifo ky'okugonjoola obutakaanya. Wabula abaka okuli Martin Okoti akiikirira Agago North asabye Olanya ateseza nti ekitoso ky'Olanya tekisaanye kusuulwa ttale era tekikunga bantu kwongera kusiiwuuka mpisa mu kitundu ekyo wabula kisaanidde kitunuulirwe mu ngeri ey'okulumirirwa abantu olw'ettaka lyabwe ery'ekitundu kye AP erirudde ebbanga nga likaayanirwa eryolekeddwa okutwalibwa bannakigwanyizi mu mbeera eyo. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebanga. Mukatundu kaffe kano omanye eddembe lyo munnamateeka George Musisi anyonyola omuntu ayinza okuvunaanibwa omusango ogw'okutulugunya omulala. Omuntu yenna aguze oba asasudde omulala asobola okutulugunya omulala oba abaddewo n'atabaako kyabakuba ku mukono naawe obuvunaanibwa kyenkanyi ng'omuntu yennyini atulugunyizza. Era etteeka erikirambika nti toyinza na kugamba nti wabadde olagiddwa okusobola okutulugunya omulala naawe abo b'obadde olagiddwa ekyo si kyakwewozaako oteekeddwa okuvunaanibwa mu ngeri y'emu ngoyi nyini atulugunya omulala. Abakulembeze ku mitendera gyonna basabiddwa bateekereteekere bulungi abavubuka babeere ba mugaso nnyo eri eggwanga lino okuliyamba okugundira mu myaka egijja. Omumyuka owookubiri owa Katikkiro era nga emwanika w'Obwakabaka Oweekitiibwa Robert Waggwansibirwa asinziddeko Popopo Memorial Hotel mu Ndeeba, Kampala bw'abadde atongoza ekitabo ekyawandiikiddwa Simon Senkayi n'ategeeza nti kikulu nnyo okuteekateeka abavubuka ensangi zino. Bannabyabufuzi abamu era abasinga bagirabanga obuzibu obw'amaanyi. Abavubuka abangi abakera ku makya tebalina kyakukola, bannabyabufuzi babalabanga ekizibu eky'amaanyi. Ffe abakulembeze emitendera egy'enjawulo mu makanisa n'awalala ne gye tuwangalira ng'abatuuze tuwalaba nga batusoomo. Ffe abalina bye bakola nga tubitunda, abavubuka bano tulina obalabamu omukisa kubanga bw'oba n'akatale akagazi abavubuka bano nga by'okola babigula oba okola ki ofuna. Naye tetujja bafuna mubufunyi nga tubakoze mulimu. Abavubuka bano naye obuzibu buli ludda wa? Obuzibu ludda wa? Obuzibu buli mukuba nti waliwo mirimu omuvubuka gy'asobola okugenda ne bamuwa omusaala bwe buzibu? Kituufu emirimu gy'okugenda n'ebbaluwa ne bakuwa omusaala si mingi. Nze nga munnabyanfuna tukimanyi nti ekonome yaffe eggwanga lyaffe ng'ogase gavumenti ne kampuni ezabulijjo ngeeza ntake bekale zikola emirimu emitwalo 7 ku mitwalo 10 omwaka. Naye ate abavubuka abafuluma nga bafunye ebbaluwa oba mu tekiniko oba mu yunivasite bali emitwalo 7 kakadde. Oweekitiibwa Robert Waggwansibirwa era yeebazizza Simon Senkayi olw'omulimu gw'akoze era gw'akolera Obuganda okuwabula abavubuka n'okubawa essuubi. Ku lw'abataka abakulu b'obusolya awo omukulu w'ekika ky'engo omutaka Muteesa Asira Ttendoke eya Namuyimbo ow'okubiri asabye abavubuka bonna ab'omulembe guno okulowooza ku mugijjo ogujja mu biseera eby'omumaaso. Bameka kuffe abalowooza okusinga ku lwaleero nti n'enkya wanaabaawo anaatuddira mu bigere? Abantu ensangi zino balowooza nnyo ku myaka 10. Era nali wa Simon oyo n'angamba jjajja tukoze tutya? Bajjajjaffe baaleka ne bataliza emiti ne gibeerawo emyaka 5
Fabo mulembe kuno olwaleero tutemawo emiti egy'emyaka ebitaano tusimbe emiti egy'emyaka ekkumi. Tetulowoozezza ku oyo agenda kujjanja mu kuwandiika ekitabo kino Simon osimbye omuti ogw'emyaka sinza na jibala. Oweekitiibwa Augusta Olentake yabadde omugenyi ow'enjawulo ku mukolo guno yeeyanzizza Ssaabasajja Kabaka olwa Radio Kyabasa kwe baasobola okumanyira Simon Ssenkaayi. Lwaki tuli wano? Kubanga ebigambo by'oyogera bituzzaamu amaanyi, bituwa essuubi. Tetuyinza kubeera wano ne tutebaza Ssaabasajja Kabaka eyatuteerawo CBS mwe twasooka okutegeerera obulungi. Nze ku lwange naye mbabuulira kino, ffenna abafunye ekitabo kino tetukisomanga novo, tetukisomanga lugero. Soma chapter emu, gyetegereze, laba oba olina ky'oggyamu gitandikeko, olyokoddemu osome endala. Tokipakukira kugamba nti nze nakisoma ne nkimalako. Naye ebiri muno chapter ebo olaba nga tekugasa, era wonootukira ku chapter ya maama okutandika ne chai ne binika emu olwa graduating okuvaawa okuva mu kukozesebwa ne yeekozesa. Mu kitabo kino omuwandiisi Simon Ssenkaayi alaze obukulu bw'okwekkiririzaamu naddala ng'omuntu alina ky'anaafuuka era ono akuutidde abantu buli omu okuvunaanyizibwa n'okubaako kye yeetandikirawo. Ebintu bingi bikyanvugira mu bwongo bwange mbijjukira, era okukola bye nkola ngezaako okuwakanya embeera eyo, tandikawo omusingi omupya abalala kwe banaayimirira. Kale totunuulira biki by'oyitamu, gy'ova si kikulu naye gy'ogenda. Ekyokubiri, tandika n'ekitono ekiriwo. Omukyala ono yatandika n'ebbinika emu n'ebikopo bibiri. Omulimu gwe yali akola baamuwanga nnusu bisatu, nammwe mukifumiitirizemu nnusu bisatu. Yansanga ngenda mu sini y'esooka n'agamba kitange nti abaana bano ŋŋenda kubaweerera. Nze sikulu fiizi zange nazisasulanga ttaamu etandika butandisi, era yansomesa n'antuusa enkozi ku ssettendekero. Nasasulanga obukadde lumu busatu olumu buna, naye ate semesita oba olusoma lwabanga lutandika nga ssente ŋŋenda nazo. Nasasulanga ssente nnyingi naye yazijjanga mu muliro eyo n'azindeetera. N'okutuusa kati nsobola okumutuukako ne mwewolako akakadde akampa. Nze nva mu binika emu n'ebikopo bibiri mwenvudde okutuuka wano. Minisito Mbeza avunaanyizibwa kulondoola ebyenfuna by'eggwanga Peter Ogwang alagidde wabeewo okubalirira nnusu ku nnusu ku musolo ogusoloozebwa mu katale ka Mbale Central okuzuula ensimbi entuufu ezikuŋŋaanyizibwayo. Ogwang olwaleero walumazeeko ng'atalaaga ekibuga Mbale, wabula kimubuuseeko bw'atuuse mu katale kano abakaddukanya ne bamutegeeza nti akatale omwezi kakuŋŋaanya akakadde kamu kokkaako ensimbi. Minisita Ogwang agambye nti kikafuuwa okubanga akatale akaazimbibwa ku buwumbi n'obuwumbi bw'ensimbi abiri mu omukaaga kavaamu omusolo ogw'akakadde akamu kokka buli mwezi, kwe kulagira abakugu b'ekibuga abavunaanyizibwa ku kubalirira ebitabo bakole okubalirira nnusu ku nnusu. Akatale kano akaatandika okuzimbibwa mu mwaka 2011 kagulwawo mu mwaka 2014. Kinajjukirwa nti mu mwaka guno gwennyini mu mwezi ogw'omukaaga akatale ako kyategeregeka nti kaali katubidde mabanja agasukka mu bukadde 15, okwali ez'amazzi obukadde 9, ez'amasannyalaze obukadde 68, n'abakaddukanya zibagamba nti baali tebazirina. Ebyo nga bikyali awo, minisita ono y'omu kimubuuseeko okutuuka ku ssomero lya Meya Primary School mu kibuga kino, abakiddukanya era baddukanya ekibuga ekyo lye baamutegeezezza nti lyaggwadde okuddaabiriza okutuukayo ng'ate lisiigibwa busiigibwa langi. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe aga Kyabasa Fama gakutuusibwako pikipiki TVS 125 eyajja okugobako obwavu. Kati nno gyeyune okuva mu Yuvraji Ebanda. Ttiimu y'eggwanga ey'omuzannyo ogw'okubaka eya Uganda She Cranes esuze bulindaala okwetaba mu mpaka za Afrika eza Africa Netball Pent Series ez'omulundi gwayo ogugenda okusookera ddala. Empaka zino zigenda kuyindira mu nsi ya Namibia okuva ekyanga lumu okutuuka nga 5 November era nga zaakwetabwamu ensooko lya abategesa ba Namibia, Uganda, Kenya, Zambia, Malawi ne Zimbabwe. Uganda She Cranes ekyayigenda kuzannya ne Zambia. Omusanyo gwayo gusooka mu mpaka zino ate nga Namibia yakutunka ne Kenya, olwo Malawi ezannye ne Zimbabwe. Omutendesi wa Uganda She Cranes Fred Mugerwa agambye nti abazannyi bonna bali mu mbeera nnungi okuzannya mu mpaka zino newankubadde basoomoozebwa mu mbeera y'obudde.
naku zetumaze onebili at least tugeza koko kumanyire mbera yobude wano wewao siwe burunje nyore nsonga nti msana mungi wakalu atene mpewo ilavika mpewo nyingi nyo ilavika nga wana watawanya mkatono na etu lusubila nti wena tukiro na kule ncha tujakuwa tugeza kujimanyira na wazanyibo na bali burunje tutuina murade ina tulo zanti ncha ino natukiro tujakuwa tuetugesi burunje. Oluvannyuma lw'empaka zino era Uganda yakwetaba mu mpaka za Africa Netball Championships okuvanga mwenda okutuuka 16 November mu kifo ky'ekimu. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga. Amawanga ganagwa ddage gatira mu mukago gwa G20 gakanyiza nti esaawa etuuse okufungiza galwanyisa ekibugumirize ekyeyongera mu nsi eno nga bayisa amateeka n'ebiragiro ebikola. Olukungana runo olubumbujjidde mu kibuga Roma ekya Italy lugenze okugwa ng'abakulu batadde omukono ku ndagaano ey'okuzzaawo obutonde wabula endagaano eyo ebadde nga yakiyita mu luggya tebaddeemu bweyamu wa Simba. Abatakabanira ensonga z'obutonde basigadde batolotooma nga beewuunya abakulembera amawanga ago olw'okumala obudde obungi nga boogera bwogezi ne watabaawo ndagaano ya muzinze ekolebwa. Amawanga kakula G20 gali 19 nga kuno kwegatibwako na amawanga malala agali mu mukago gwa Bulaya era kiri ku rekodi nti amawanga ago gikasingayo okufulumya ekikka ekyobulaba okwonoona obutonde era kibadde kizibu nnyo amawanga ago okweyama nti ganaalekayo okufulumya ekikka. Abakulu oluvudde Roma boolekedde Scotland okwetaba mu lusirika lw'ekibiina ky'amawanga magatto olukwata ku butonde oluyitibwa COP26 olwetabiddwa mu mawanga agakunukiriza mu bibiri. Saba minister wa Bungereza Boris Johnson ni kabachaza alabu denti abeta bimu lusirika luna balabu denti webata ave mkulisa bijanja alompiso ensi yoneyo leke dakati ya baga kamaanyi ngobutonde busani deodala banafe ama ulirage saweno kanga malitize mbufunze. Obwakabaka bwa Buganda buvumiridde abantu ensangi zino abefunyiridde omuzogo okulumbanga n'okutyoboola Namulondo na Obwakabaka bugambye nti abasinga bakikola lwa butamanya. Polisi evumbagidde basajja baya abakoze ebikwekweto mu kibuga w'obulenzi mu kiro ekikeesa za leero bwe baakubidde abantu babiri amasasi nga beerimbise mu kukwasisa ekiragiro kya kafyu. Abaka ba Paalamenti ava mu acyoli basibaganye enkalu ku kiteeso eky'okukunga abantu beeyambule mu mbeera y'okwekalakaasa olw'ettaka lye APA erikaayanirwa. Amawanga ganagwa ddage gatira mu mukago gwa G20 gakanyiza nti esaawa etuuse okufungiza galwanyisa ekibugumirize ekyeyongera mu nsi eno nga gayisa amateeka n'ebiragiro ebikola. Bannaffe agesaawa eno bwe gatyo bwe gagenze sigala naffe ku CBS FM ey'obujjajja. Nze Joshua Musaasizi Nsubuga agundegunda omuterega.